Nze kenyini. Nze kenyini. Mutesasira. Kuteka kempeta yange. Kuteka kempeta yange. Ebeera kabonero. Akana kujukiza. Ebirayiro byonna byenkoze. Mumaso gaba jurirwa abanji. Ntinkwagala. Nkusimye. Eranze nawe. Tunafuka omuntu omu. Ogojo chinyonyoka. Nze Nyamahunge Judith. Nkuwa empeta eno. Nga kabonero ak'obufumbo bwaffe. Wamu n'omubiri gwange. Nenda kusamu ekitiibwa. Era byonna byennina. Ngenda bigabana n'ebibyo. Nga nange bwe ngenda okutwala ebibyo. Okuyita mu kwagala kwa Katonda Kitaffe. N'omwana. N'omwana. N'omwoyo mutukufu. Amina. Mubakubireko mu ngalo basanyufu nga bakola ebirayiro. Webale. Imana turagukunda, turagushima. Imana yacu ni nziza.